Kadama obadde otawanyizibwa eyo nti no mukama wakwana abasidi omusuzi ya YouTube channel kwoli tusoke tuulire olunaku olwaleero emboozi ya Kadama bino bikulu nno bw'obanga oli Kadama ng'otawanyizibwa kibboosi ekyo. Kadama, let's go. Come in. Aha, temwera bido subscribe nga mikwano jange wa makadama jange otu emboozi ya Kadama. Magi semakula AK Lizo. Naya basi, ya kati tunakola ogogo kagwa kudda ku Baarabu tokoya. Kati ndoza tukolebwe tutikano kabere kadde ka kutambulamu nga omuwalabu. Amanya agange nze Kadama ndi muwala wa Ahmed ndi muzukulu wa Lamzi agalamide ebuwalabu neddira kuzonga akabiro sinki eyo endwaza mbutufu yeyo endwaza nchikudiramu nga ndanya nti yo endwaza ke kabiro kange sagala sinki okuzunga bannange aha omubala guvuga nti ne bwobogola otya bya sivawo nga sifunye kyenjagala ye oyabera muwalavu alanya ngate ye Kadama bya abendobo bebanzala ate ye mama wange abera wifi emirimo gyenkola emikulu emirimo gyenkola emikulu Kadama Kadama tukola mu lubiri emirimo gya kulongoosa mpozi n'okwoza ebintu nina baganda bange bambi bo abo mpita nabo be bankomba enziro mutaseka oyo ye muganda wange ddala ddala mutaseka mpita naye tamva wano ku lusegere embeera ntambula naye ate ninayo omulala oyo ye bambi antegeera bulungi nnyo kwewusa wangala ayisaba walabu munange awo wenyini mbutaseka wenzi jo kutegeza ntinze munange bwembeera mu bawalabu siseka era ne lwemba nsese olwo lunaku olwewuunya abaalulabye nga teyammanyira ategeera butegeezi waliwo ekibaddewo lwaki nkola ebyo ebintu nti bana abantu buli lwetusaka ennyeno abo ebiseera ebimu batulaba ng'abasiru ate ebiseera ebimu kati ng'abakazi balowooza nti tugenda baagalira basajja twesesa abasajja baabwe batwagale ate jjukira nti bano abantu bayina ekintu kimu bamanyi bo abasajja baabwe tebakwana tebakwata baana bamanyi nti abaana ffe tubakwata by the way kino kigende eri omwana yenna asuubira okujja mu Buwalabu neyajjamu ng'okyali ku office neyatuuka mu kiyumba naye nga tekinnakutuukako mwewala okubasekera bano abantu buli lw'oli basekera bamanya bumanya weesesa kubaagalira basajja oba okitegeera kati beera nga oseka akatini oba obutasekera ddala nze siseka naye ate bwe mbeera n'abaana bange bendabirira tuseka ne tugweri naye bwe mbeera mu bano ebweru sitawaana kubanga baba manyi tugenda kubaagalira basajja ate n'abasajja bagikozesa nga advantage kasobola okulaba ng'osinika sinika obunnyo nga bamanya otuuse we baagala bagenda kukozesa advantage eyo balina emize gy'okujja n'akusanga ku sinki mukazi watu gikutwala ozisaza ntu entuyo ozisaza kibatu najja ne bakwekwasaako kuba bo saini zaabwe kwekwasa ku bibegabega kwekubya ku kabina otikka amannyo awo atuuse gy'alaga ate bambi nga singa mukazi we akigwamu oba n'akulengerako ka bulengezi kaba kaweddemu amanya bumanya omwagalira omusajja ng'ate bambi si bwe kiri nkakasa appetite zaffe tuzirekawa ku bisaawe oba okitegeera so kati nze wano bamanyi siseka buli saawa nze mbeera mu nyiivu eva nenga mmanyi bwenzira eno nenzira ku WhatsApp yange oba nenzira n'abantu abalala nsekamu nentikka n'engweri naye bwe mba mbatambuliramu awo mba munyiivu nnyo ndooza ne lwenzijukira lwe nasembayo okuseka gwali mwaka ogwo oguwedde mu December lwe nasembayo okuseka ne bandaba nti nseseera buli omu yabuuza abannange ki ekibaddewo naseka because it was my birthday nenseka n'abaana bange bembeera nabo bosi wange yali ankuliza birthday nsaze keeke nkoze candles biki nenseka kati tatawa wano n'andaba nga nsese n'agamba ha leero kiki ng'asese n'abuuza
Nyomugamba asesem nangabadde n'abaana olwaleero birthday oba okitegeera kubanga bakimanyinze siseka. Kati ekyo kimpa advantage nnene nti oli ne bwajja n'agamba nti abadde ne bba wange kibazibuwalira kubanga bamanyi abantandisa atya abampiseewa. Ekirala mbudi nze neewusa mmanyi oluwalabu ng'olwogedde nduwulira bulungi nnyo lwakuba nti okuluddamu ebeera bloken. Naye nze wano baŋŋamba ebintu ne njasamawo ha ha sitegedde naye nga nkitegedde nkola ki? Neewala ebintu bibiri era mukikozese nnyo. Weewale okuluyiga oba okubalaga nti olumanyi olw'okkutumiriza kuba kasaba kitegeera nti olumanyi n'ekimuli mu nnyindo akikutuma. Naye bw'alaba nga weewusizza tolumanyi kimuzibulwalira okkutuma nga ŋŋenda muyita adde mukwasa madde mukola ki ka ŋŋende nkyereetere. Oba kitegeera ebyo ebintu ebyangungu. Ekyokubiri kigenda mmuzibuwalira okukitegeera nti these two they had communication. Omusajja wange yabadde alina communication naki n'omukozi olw'ensonga baba bakimanyi baba basobola okiwerako obujulizi nti tomanyi luwalabu. Okitegeera so ekyo mukikozese obeera olumanyi era nga ne bakwogeddeko olutegedde. Naye olw'okwewala ebintu ebimu ebinaddirira circumstances ezinaavaamu pretend nze wano boogera nga nduwulira bulungi naye ntoma wesh kemmanyiyo nkitegedde naye nina okukola ekyo neewale okuntuma era tebatawana obuntu mpozi okusimulebe munange ginkakatako gyange naye okuleeta buno obuntu ntumpa kino mpa kiri sibimanyi sibitegeera. So okubijjawo ekyo kye nnina okukozesa n'olw'ensonga ekyo kyegenda eri abaana mwenna nti mwewale nnyo okubasekeramu ye topic ey'olwaleero. Mwewale nnyo okubalaga nti olulimi lwabwe mulutegeera nnyo si lulimi lwammwe niwankubadde twajja bazungiramu nga tubanoonyamu ssente. Naye okwewala ebintu ebimu ebiyinza okuddirira sinakinza ebiyinza okutwala obulamu bwo weewala okubalaga nti olumanyi nnyo pretend nti tolumanyi okwewala ebinaddirira mu maaso oba okitegeera.